Ani ali mu mpeera omwana wange bwatyo awawa Kibungu. Bassebo ne bannya bonna bagamba nti endwadde ekula kiro yaziika omuliro. Twawakana nebaze mugwa nnyenje nti ewaffe waliyo omuti omugwa nnyenje, omuti gukookolimanga enkoko mugwa nnyenje nti kookoliroko mugwa nnyenje. Bannanga abakisimba era ddala be bakiwoomya. Twalyanga mbidde nga Namukago ali ku Buganda. Bwentyo nange wendi wano ntudde wano entitibbwa era ekyamazima nkanga badde nga kamujje ku malaalo. Bassebo ne bannyabo wendi wano ekijja kino kyendiko kiyitibwa kijja era bazzukulu ba Katikkiro Kisomoso balaba. Bano ssebo bazzukulu ba Katikkiro era buwe butyo we bujja okutya mu myaka egirijja nga ne bazzukulu ba Katikkiro Mayiga baboogerako nga bano. Kino kye kijja okwaziikibwa Katikkiro Kisomose. Naye njagala okubajjukiza kino kitabo nze yakiwandiika kiyitibwa Entabiro y'Oluganda olw'edda era kigula $600 ekitabo kino. Ekitabo kino gwe nakyetaaga nze nakiwandiika Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere. Oyita ku namba zange ez'essimu ze zino: Airtel eri kassalaba 256 751 47 69 oba MTN eri kassalaba 256 788 461 228. Ekijja kino nga wenkugambye nga w'obalaba bali mu kulima bijja. Ebijja osobola obirima naye ate era osobola n'okukoolako omuddo. Ekijja ne wojja n'osiimuulako busiimuuzi bw'oti era oba okoze ekintu eky'ettendo, oba otadde ekitiibwa mwoyo omuntu eyakugendako, oba otadde ekitiibwa mu jjajja we eyakufaako, oba otadde ekitiibwa mu maama wo. Kyova olaba bwe tubaako ebitusumbwa batugamba genda e Bukojja olime ku maama wo. Y'ensonga lwaki maama w'omuntu bw'afa bamutwala Bukojja ng'oggyeko bano ab'empeta, abawoowe abaleeta embeera ey'okubeera nti nno tebadda ku Bukojja ne babaziika eno ku kika gye baafumbirwa ate ng'oluusi nabo babateeka ku nsalosalo. Olw'ensonga tebasobola kubateeka ku kijja wakati kuba kubaako bassezaala baabwe. So mpaawo amagezi, omukyala yenna kyandibadde kirungi ne bakuzza ewammwe. Ekyo kiyamba okukuuma Obukojja abaana b'ozadde okuddayo e Bukojja balabe ku b'Ebukojja ng'eno ebakulimako. Naye okulima ebijja kwatandika ku mulembe gwa Kabaka ki? Okulima ebijja nga bw'olaba bazzukulu ba Kisomose omulimu gwe bali mu kukola okuyonja ekijja n'okulima ekijja kwatandika ku mulembe gwa Kabaka ayitibwa Tembo. Kabaka ono Tembo yatta jjajjaawe Kimera, yamutta nga bali e Bumera bayigga engabi. Naye ate kigambibwa Tembo okutta Kimera yali awoolera ggwanga. Ab'eŋŋambo baamugamba nti Kimera jjajjaawe gw'ayagala ennyo eyatta kitaawe Lumansi, naye n'amulinda lwe baliyigga engabi n'amukuba omuggo, era omuggo gwe yamukuba baguyita Wakula ennume. Naye Kimera olw'okuba nti muzzukulu we yamutta, Kimera yatandika okululumira Tembo. Tembo n'agwa eddalu era ye Kabaka eyasooka okugwa eddalu. Abaganda kwe bajja enjogera egamba nti okuyita Tembo. Njagala okutegeeza kaakati Abaganda bagendanga ku malaalo we baaziika Kimera nga bamwegayirira aleke muzzukulu we, ne batandika okugayonja, ne baleeta amazzi, amayinja ne bagakuuba, omuddo ne bagulimako nga balowooza kye kinaasanyusa Kimera. Awo Abaganda we bajja akalombolombo k'okulima ebijja nga bagamba ebitatuukiridde byonna, bw'obaako n'ekintu kyonna ekitatuukiridde beekola abaafa edda. Ogwa ku aksidenti ewo wajjudde ebizibu nga bagamba genda olime ku maama wo oba taata wo si basanyufu. Kale mmwe mwenna bazzukulu ba Kisomoso abali eyo, ekijja kyammwe bwe kiti we kifaanana, mujje mulime ebijja, mujje mulime ebijja, ebijja bireme kubeera bwe biti. Olw'ensonga muyinza okuba mulina ebizibu bingi nnyo ebibatuukako naye nga kiva wano we wa Katikkiro Kisomose. Bannange yali Katikkiro wa Muteesa asooka, naye ku ssente Obwakabaka bwa Buganda ze bulina, lwaki Katikkiro Kisomose afaanana mu nfaanana bweti? Ono omusajja agaziya ensalo za Buganda era ekyamutuumya Kisomose olw'ensonga entalo nnyingi yazisomoka ezagaziya Buganda, ate Bakatikkiro abalala ze bajje nga beeyagaliramu ne bakwata obusawo bwa seminti nga buno ne bakola ekijja kya Katikkiro Kisomose. Era erinnya Kisomose Muteesa asooka yali muwa naye ng'olubereberye yali Wannema.
bannange nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere mbikomekereza wano era bigweredde wano ebyabasumba bigwera ku ttale.